Abaweesi katwe abakatwe metal fabricators cluster bakedde kweyiwa ku ministry ya mateeka mu ggwanga giyite Ministry of Justice and Constitutional Affairs nga baagala kuwasibwa ttaka lyabwe eryabaweebwa President Museveni okwekulaakulanya. Kidiridde okuwulira oluvuuvuumo nti waliwo bannakigwanyiza abaagala okulyeza nga singa tebalifuna bakola buli ekisoboka okulaba nga bannakigwanyiza abo tebali babbako. Baagala ABCD tugenda ku ttaka ye keshi yafuna bulifunye emyaka musanvu gyatufulukidde emyaka olumu Bano basimbye amakanda ku ministry eno okumalira ddala essaawa bbiri nga balinda abakulembeze baabwe ababadde mu lukiiko n'abakungu nga wanaamyuka Attorney General Frederick Ruhindi we yabasanze n'abasaba okuba abakakamu ng'ensonga zaabwe we zikolebwako. Ssentebe w'abasuubuzi bano omulangira Juma Kayima bw'avudde mu lukiiko alinnye ku kikomera kya ministry eno n'abategeeza nga bwe watali muntu yenna agenda kwatwalako ttaka lyabwe nti olukiiko lubadde ensalesale wa wiiki bbiri ng'abaliriko bali amuse. Tulinda batugambye nti after 2 weeks tugenda kufuna olukiiko tabamiruka ku ttaka lwennyini balabe bali abawandingaove ettaka gye tuli tusobole okubanga tulikolerako nga tuliyekulaakulanyiza. Mbagirawo balinnye emmotoka ne bagenda okulamula ettaka lyabwe nga bakira batambula bajaguza bwe bakuba enduulu ez'oluleekereeke wakati mu kibuga mpaka we batuuse ku ttaka lyabwe ku Salama Road ne balirambula nga kwogase n'okulaalika abaliriko baliveeko. Olutuuse mu kifo kino ssentebe waabwe ayimbye akayimba akawana President Museveni ng'azina amazina agabula okumutta nga n'abandi balabiddwako nga bavuddeyo basitudde ebibala. Ettaka lino liwerako yiika 5 n'obutundutundu 8 era nga lyaweebwa Abaweesi bano mu mwaka gwa 2008 nga n'okuva olwo bagamba nti babadde babuzaabuzi bw'okutuusa lwe beegangamudde. Crab Kede TV, ndi Justin Nakitende mu Kampala.